Nkugamba nti ekibiina kya Mpuuga kye yatandise kya Democratic Front tekigenda kukwata by'obufuzi bya Uganda olw'ensonga nga bbiri oba ssatu. Ekisooka bannayuganda katulina side bbiri, abaagala enkyukakyuka n'abatajagala. Kati ebibiina babiri biina 100 bo bajja kulondamu ebyo bibiri byokka. Era bw'olaba mu kalulu bululu bonna obubaddewo tubadde ne presidential candidates abawera naye nga either bawa Besigye ne Museveni. Kati akawedde bawa Museveni ne Bobi Wine. Why? Kubanga bo bagala abagala enkyukakyuka bagala enkyukakyuka bagala NRM bagala NRM, and that is all. Bannayuganda tebasoma zi manifesto zo, simanyi ideology, simanyi biki. Era bw'obuuza abanupu abasoma manifesto ya nupu bameka oba basoma manifesto ya NRM ebyo tebabisoma. So kati Mpuuga ne bw'oyogera oluzungu olwenkanawa n'owandiika documents n'okola ki policies manifesto, ebyo bannayuganda si bye baliko. Either bagala nkyukakyuka oba tebajagala. Ate babagala nkyukakyuka banoonya mu bana abeesimbyewo ani ayina amaanyi oba kibiina ki ekisobola okuleeta enkyukakyuka. That's the point number 1. Naye point ey'okubiri nti mu by'obufuzi okuvaayo n'ofuna support walina kubanga waliwo muwaatwa gwoggalawo oba vacuum mu by'obufuzi nga waliwo ekibulawo kye bayayaanira nga mbana byafuzi abaliwo tewali akireeta kati gwe n'oba nga kyoleeta. Era 1980 Museveni bwe yagenda mu nsiko Manansi bali bagala nkyukakyuka nga tebagala UPC naye nga ne DP terese nkyukakyuka. Era bwe yagenda mu nsiko ne bamuwagira kubanga kye bali bagala yali nkyukakyuka nga balaba ebiriwo tebigirese katono baba agenza ogireeta katumuwagire. 2006 Dr. Besigye FDC we yatandikira era waliwo muwaatwa nga NRM tebajagala efuze emyaka 2 nga FDC UPC ne DP nga babidemonize nga NRM yabisiga enziro. Kati nga banansi tebagala genda mu DP tebagala genda mu UPC ne NRM tebajagala. Ka Dr. Besigye wakola ki wajira n'atandika ekibiina. Era bwe yakitandika abali mu NRM nga bagala enkyukakyuka bonna bakijoininga ba General Muntu ba Augustine Ruzindana, Major John Kazoro ne yafude juzi, Sulaiman Chigundu, Sam Njuba, so many people bet kamya bonna ne bakijoininga. N'abali mu DP ne bajja, n'abali mu UPC ne bajja. Why? Kubanga balaba ng'ekibiina kyanukula omulanga ogwa change nga ebibiina ebirala byali tebikola ki tebireeta answer eyo. Era NUP we yatandikira the same thing happened. Abannayuganda bali bawadde nga bawagira FDC nga yebadde main opposition party. Ne FDC mu kiseera ekyo ng'etandise okusasika ng'erimu enjatika nga NRM tebajagala ne FDC tebawa ssuubi eta bali mu ntalo. Dr. Besigye yali main opposition leader ng'agamba akalulu tekalina mugaso era nze sijja kagendamu. Kati nga bannayuganda balaba defiance gy'abagamba tebabitegeera. Akalulu agamba takagendamu kati bagamba tugoyingewa. Kati Bobi Wine bwajja ng'abawe essuubi kigwa leero entebe mu ntebe musajja tujja mutwala ne bagamba katukole ki katugende noono. Kakati Mpuuga watandikidde tewali vacuum gyagalawo mu by'obufuzi kubanga kati bannayuganda amaaso gali ku Museveni gali ku Bobi Wine. Dr. Besigye yafuna support si gamba nti yaliwo yekka, waliwo ba Muhammad Mayanja Shibirije ba Sebagala n'abalala. Naye kyaleetera Dr. Besigye okufuna amaanyi izinti yali musirikale. Kati nga balaba nti omujasi Museveni General Museveni anaamusobola mujasi munne ate abadde akola naye ate yali personal doctor we kati kaze onagenda musobola. Era n'ebigambo byali bikozesebwa kotapini ogiteeka muna nyondo ogijja muna nyondo. Kati nga agamaanyi Dr. Besigye n'engeri gyali ayogera ng'agamba omusajja ajja genda bannamasaka mulina omukisa mujja mulaba ng'agenda ne balaba nti ono akola ki agenda kusobola general munne. That was his personality, aggressiveness ne courage yali alaga. Bobi Wine bwajja 2020 lwaki bamuwagira nga tere so many other candidates. Ekisooka yali muvubuka youthful yali muvubuka myaka mito kuva ku myaka 18 kutuwa ku myaka nga 4 bannayuganda bali mu bitundu nga 7. Kati nga balaba ona connectinga nabo waliwo w'emyaka 8 waliwo w'emyaka ndoza alina 3 nga 38. So ne balaba nti this is their person kubanga muvubuka munnaffe ebyafa abitegeera ebyetu bitegeera. Point number 2 nga is a celebrity ngolede babadde bamwagala. Being a celebrity basasula sente okulaba naye katoze ngo ina kyobasaba nga toina ngo ina kyobasaba
it's very easy to connect. Abadde akusasulira sente okulaba kati nojja kulale nga tewali sente aja akulabira bwerere n'omugamba kyenjagala wegendo nonde ebiralo bindekere bikwase Kyagulanyi era ekyo ne kibazaamu ki esuubi ate ne bamwagala kubanga they already loved him. Number 3 is that Bobi Wine yali ava mu region ngeri marginalized obanga erimu ebizibu bingi. Ekisooka Buganda oba Central Region eri highly urbanized. Tuine ebibuga Wakiso, Kampala, Mukono, Mpigi, population eriyomu abalonza abali ombali mbukadde nga busatu plus. So it's a highly urbanized place. Embeera y'ebyenfuna eri waggulu, embeera ye cost of living kubaawo kizibu, abantu bali mu mabanja tebalina sente, bali mu struggle. So it is a candidate bwabanga ava mu kitundu kino n'alaalinga abantu abo okumuwagira, it is easy to connect with him. N'ebizibu ebirala ebyokwekalakaasa bwe bakubye tiyagasi, ekiwamba ttaka, ebbula ly'emirimu byonna biri wano mu central kubanga it's an urban setting. Ate n'abantu b'omu kibuga oba mu bibuga bategeera nnyo embeera okusinga abantu b'omu byalo kubanga bano basaasaanya sente buli lunaku. So bw'omugamba embeera economy tafaanana ng'owomukyala tagula manda, tagula tasasula masanyalaze, tasasula mazzi, asobola okubeerawo omwezi mulamba nga talina yadde omutwalo mu nsawo. So Bobi Wine region mwava emyaka gye ne celebrity status byamuwa support ey'amaanyi era abantu ne bamujoininga, sigamba nti bamulamu obusobozi bungi naye lwakwawala abantu yono asobola okututuusa wetukola ki wetulaga. Unfortunately mukulu Mpuuga ekyo takiina, personality ye competing mu mbeera eno gye tulimu. Musajja mukungu, abadde mu Bwakabaka nga minister, abadde mu parliament, muyivu nnyo, amagezi alina, naye okuconnectinga n'owa boda, okuconnectinga n'onaasiika chapati, okuconnectinga n'asindika ekigaali, n'abaana abeeyo enguudo mu kibuga, okuconnectinga n'omuntu wa bulijjo, tekisi kyangu mu mbeera eno gye tulimu. Era that's why bw'anaaba wa mukisa ayinza okufuna ababaka nga 2 oba 3, ate nabajja bafuna si kuba nti ekibiina kye bakyagadde naye asobola bafuna ye nga ye ne bamuwagira olw'ebyo byakoze Masaka, ne bawagira nga Bwanika olw'ebyo byakoze mu constituency ye, maybe n'omulala ng'omu, naye I don't see his party going beyond 3 members of parliament.